abasinga mugenda kumbuza wanda boy yabalogo gubabala bidewa abalogo mba kuletide ha mumasawo abamu bagobedwa ha kugete mumasawo mbikuletide vyo nogenda kubanga obirabida ko mukolo guno gogeza abantu ebyama ngabale nkola ya fe aka video mbadi nsabu kampele kale like yame kasotambula ku speed ya wagulo nyo itukira kuna abandi agade kumanye kweno information na dalaba na watimu FBK na dalaba house managers wabaiti wakadama ave Saudi Arabia kwa zimangami mwaba single supportinga mwaba yugede jomu group awe njini njini katwe yongide yo na maulide gafe agala tena subscribing angamatino suwa winji nyo kwa zinkulete la information kubulichimu echituka o mugwanga lino na dalaba kadama o baba ikisika dama kwa zinformation alima asawo ayocha awe njini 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 nkutadi kideno mkulu ama nyikidwanga love mase kamba uzi gulu zantino muno kale kangamentino gosolaba muno nga yava ebweru nga ugamatino noteli chansi ngangu msinga newa followa watu keno umwala na kujisa kegalu gosoli dobulu unji Fibike yoyo mwala abantu basinga balite bamulina mwesu because ya zanyanga nole omwana manyikidwa ngabisa songo mulayo ya dalama uube abasinga bagamanga Fibike mwaube olaba atandikuzanya no mwana afana na we batyo kati omwana oyo kwe bali bayita mawube che yabakoze olunako rejo bakubiri ya traditional wedding oba okwanjula ngawe bakuita mu Luganda yasobode kubala ga kontino ngenze mu chachi atinga sizino chachi heza bulijo kale kama weke example heya omukolo Donasia machimayi bulonji tino ho yale Saudi raina sente nga asiba avuma ba Fibike avuma ba pressure cash kati walaba munne nga walaba Fibike atinga bamukubiye embaga atinga omusajja naye mulunji kimuluma na ugubi na wao ngo enemy wo kale kirozi ntino enemy wo nga wangula nga gwe okanya kola chi okanya kuda mabega na we chikuluma ngenda kwa kuplengila kana ka video oso called these ntino abantu byadla mu Uganda baina etima tino muda sona kuloga ye asigaze choli na bambi Fibike nga wanda boy you just to congratulating we bale okubanga otuka kuntiko for all girls cause abawala b'emyaka 25 basinga obanga tofunye musajja simanyi chobo kola chi simanyi chobo ya gala kwa zifamili ebe kola chi ebe kubanjo mzitangila wangu pelengila kana ka video ombili feedback yu kubano haba logo mu comment section videos ninji zende teza Fibike na dala haba gobe duwa haku get hey Fibia adiributu wama na ye unyize mba geno okuchara okwanjula mu speed embaga yiriri speed kumbe bambi olubuto lukuze nga chache genda kuswala owakwa ya nomukubi wengoma bakole chive ne befuni so olubuto kinawa kiti abantu nti chachi ya gunde ndigazefu ni sembuto wama kati chachi chovula basonze mangu mangu obusente zenako wabalokole temuli benzi musula ntebe ebitoke bigwa abalokole no bwenzi nokutestinga hey kati otemuina che mutugamba omulokolo omutufu basoka kumuwasa nalio kafuna olubuto so sikusoka kumutestinga ko mwaberanga mu chachi ngendiga zega danga kaute wali bufumbo butukuvawo tebuli nawo sibutufu nkugamba agenda kuno baye mangu kubanga basoka mutestinga after ba chachi ne bagamba kigenda kulabika bubiti genda sura chachi ya femaraga muwasa zena ko wabalokole omulokolo mutufu bamutwala ngo omwana wa muntu tebamususuzanga ko bijanjero tebabirabanga ko nokera nosima omwana chachi newayo ne yesonda netuza bazadde bamwe ne bamuwasa nogenda mu bufumbo butukufu katungambo tyangu mwaso kakulye bijanjaro ngo mubadde barokole sala badente zewe kigundi cha toyi mwana gwe na gudi mwana gwe kansoke ku olugambo luno manyika batayinzo kunji ja kutayagala nsalire wano mugambo tangu soke olabye embaga ya Fipi wetabadde ko ya domulema kakono nomu nkutide zukira ye zukira abagandala we babadde bakoye omuchalo no wa eh yi kabata jaso jeko wache sinna mujja kabuze buzi abunde kona abao kabata nzija kwanze mamanyi we ntandi ko mugambo ngango basigenda kuva waganya bo wakili nkukuna miranze abunde kona abao nyino duwa nagwe nagudi embaga ya Fibi netabera ko bantu chichi abantu babadde ruda wana wakabato okwebuza abantu 12 ne nange singa bampise
Emere bambi eba dibiri degwe mwana gwe. Mbono mwala mishera anti ya wawe teba inachakulia. Asibie mere mwuvera bwa bulaka. Jukira anti ya wawe. E wawe jukira. Bobo wakabe ebe kola mwuri mwurimo bambi okube zao family. Mpacho kune mirimo jeba somerira. Bali mu mazina batuse n'okugenda ku street abaana ab'obuwala okusobola okubeza famire mu mazina amazina kati content bakola wakutambula ku kkubo babalengere naye gwe nagudi bannange eno embaga ekyogerako mbyafaayo kati kakono lwaki tewagenze n'oli emmere anti wabaddeyo mulema bafunya Uzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbi alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto chino. Choto chino kiba kita gomborola. Lwa alire ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu ye nali n'ekizibu kye. Ojja ku choto kino n'osula akabani. Nenkusabira. Buli aine ekizibu na dalamu abali e Bulaya. Nompereza amanya. Nenga sula mu choto chino. Nenkusembere dua. Nenkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki. Dalamu abali e Bulaya. Abali mu nsi muno mu Uganda. Abali medwa kufuna visa. Nantegeze eri abana adamu nkozesa nkofu ku choto kuno namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemu okufuna okuweebwa haji miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga mwenye midolo alero ngokumasira abana adamu bompereza ebiwandiiko byonna byobompereza ngoli ebulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awaviza ajifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15 noza zisente baade babala kasente ako Ate nga baagala tumeza ono omugagga. Omugagga bwe namutadde bali ne munyonyo ne mugamba bagenda kutumeza mwana na piikinga. Nangamba Franka nze mbivuddemu. Era omwana n'anyanguira. Era omwana bwe yagambye nti kumi muwadabawo. Fulu figa yayombye n'atandika okugamba nze nga bwe mbeera ku zilaivu. Nga nvuma omugagga n'abawala oba baani. Sibitegeera. Okiraba. Nange omugagga ngambye. Omugagga ngambye ayinawo emitwalo ataano aga kumi oba amaze n'agamuwa. Aha. Toyogera linga. Ngambe nawo sebe gage mu kwetu. Aha. Ero mvuko ge naye. Omuvuka nayo gede naye burungi. Ngamuka kamu. Era nangamba abaho I respect you. Okiraba. Era no rwale no gede ne mu message ku WhatsApp ne mugamba we bale kusonyi wa 10. Bwaba mukwanu gwa forwarding le message je mu wade. Nagamba is a bro. Okiraba. So, nze fukabata. Tuli munsi muno mbana abana banaku. Kati ni webu zanga kakono mkazi we gwale mede konga na mua sente zange. Bandu kodi ingene erambi tadeyo. Amanyo kuata video na siwala kukote na siwa bandu. Ajituare zina mua sente zange. Nazimu wa. Eraja kungu watu bujeganti tuwa wandika wa. Bati nazimu wa. Na mua mituwaru nkaga kupapazi. Nembongera hata anu kukoti. Ye milio nemune mituwaru kumi. Luwacha bari mera kubana. Luwacha bari mera kakono. Yeba sefuko bawo zana vio kumaremi yake hiviri. Batani. Batu omuntu bakulachi. So, nzeka.